Abali mimo district ya Omoro bazina gunte solvenyo la president yore kaguta mseveni okubagulira wechumbe chironde mede yensigo iranga president ya sinzi don na alavula abali miiba kumio kusiba mma sinzi zonga bali ekana basaba katonda aba obo gaga chokaba chuse enima nga bava mkulime mede yokuli ya kovuli bongede kubungi wedi mibuwa etu walibu mbotale maso ulo kujitu ndawa funensi mbi president kumukolo gunuwa ya neze doa minister ukuli ya webi obuli mi vicent mamulanga chisempija sakoe vigo vitalaze nebi bamba wa mnaba nonyo Boda Mohila Lonek, nga wano bazinye, ekisansi z'abantu. Bongeri mwa basabye ogw'obulimi bongereko ogw'obulunzi ate balima ebirimo muli kasooli okulaba ng'onakulwa mu obuwunga mbungi basobola okutwala mu butale. Then maize and these other things should be for the one of maybe 10 acres and more. Akubiriza n'abalimi mu kiikakkono kono bw'eggwanga okwongera amaanyi mu kulima ebirime omuli emmwanyi byagamba nti bino birimwa ku ttaka tono kyokka ne bivaamu ensimbi mpitirivu makungula. And the ones of the acres at beach unless you go for coffee if it can grow for fruits for dairy cows for poultry for eggs pigs and so on. Things you do on a smaller scale but you get good money. President alambuziddwa ebintu ebyenjawulo ku kyuma kino ekisangibwa mu ggombolola y'ekkoro era ng'amusuubizza okumuteerayo akabega mu Uganda Development Bank okulaba ng'awolebwa ensimbi ku magoba amatono ddala. Kyuma kino b'ekkolero lyatandika mu mwaka gwa 2012 wabula nga museera kino liyamba abalimi abasukka mu 13 okusinziira ku ttonookero era ng'ebyuma bino ebipya ebibaweereddwa byakubayambako okwongera omutindo ku mmere gye batwala mu mawanga ag'ebweru n'okusingira ddala mu bukiikaddyo bwa Sudani. Exports to the UN fund because we are extremely serious on quality. We never compromise quality. We have over 3,000 farmers that we normally work with. We have the ag growers, the grow dealers, the cooperatives, over 1,000 cooperatives. Ye minisitule y'ebyobujjanjabi ebisookerwako Marek Joyce Kaducu akubirizza abalimi mu kitundu ekyo okulima emmere emala basobole okuliisa obulungi abaana okubeewaza okukwatibwa endwadde eziva ku ndya embi. For us to be healthy, for us to be productive, for us to transform the economy, we should be feeding on balanced diet. And as I talk now, government has disbursed 8 billion to Omoro districts. Joseph Omagol, Yaksaki Degule no Kurabukede TV.